kati bwe natuuka mu ggwanga lya Saudi Arabia nsaba obeere mugumu amaziga gabe matono tokaaba kati bwe natuuka mu ggwanga lya Saudi Arabia nenkola naye ekyumba kye natuukiramu nga si kirungi kati nentandika okubira abakampani yange ne mbagamba wano wabi bantulugunya bampa emmere eri expired ate nkola nnyo siwummula kati nze nali nkola mu nnyumba ya floors 3 nga mulimu abantu 8 be nali ndabirira ng'okola okuva ssaawa 11 ez'okumakya paka ssaawa 6 ez'ekiro nga towummula ng'okola mirimu ki kusiimula kufumba nga bw'olaba eyo ennyumba nga bwe nkugambye nti nneeno okukeera okugisiimula okugimala oyinza ogimala nga okusaawa nga 6 ng'omukozi olimu omu ng'olina okufumba kale ndowooza byebyo just cleaning n'okufumba naye nga gibeera mirimu miyitirivu kati ate bali tebamanyi nti n'omukozi olina okulya tebamanyi nti omukozi olina okuwummula bo basoma kimu toyina okukola ate toyina kulwala kati nga bwengezaako okubasaba n'ekyokulya bampeereza ebiri expired neneewaayo ku poliisi ne bankwata kuba bwe tuba tukomawo oba olina kwewaayo ne bakwata kuba oba tolina bikwogerako ne bakudipootinga bansibira weekses 2 ndo balina bye baalaba nze bye sitaalaba kuba sibimanyi ne bagamba kati oyo bba wa mukulu wange naŋŋamba mulamu topapa nze ŋŋenda kukufunira ennyumba nkufunira ettaka nkuzimbire buli kimu kati ne tuvaayo eyo n'akubira babbulooka be kati nga tuli waka yasooka n'agamba baaba wange mulamu ono ŋŋenda mufunira ettaka lyange eryeri egundi bayitayo amawulire gagambye kasokoso n'aŋŋamba nyina ettaka lyange liri eyo kasokoso baaba n'amugamba eyo tojja kutwalayo muganda wange kuba we wali nazaala wange we wali n'omukazi w'omukulu kati ku makya nga tubala ssente nga kubulako kakadde kamu naye ne ŋŋamba sijja kwogera kutabula mbeera kale ne mpulira nga ntidde ne nkaaba ne mbagamba muntomeza mutya okutuuka ku kino eyasembayo yagulawo miliyoni 10 nze ngulawo ntya miliyoni 45 ne mbagamba muli babi nnyo nabeesiga naye muli babi nnyo emboozi mu UG ye channel kwe tuli nkulamusizzaako nnyo omukwano gwange atulaba yonna gy'osinzira okutulaba ali mu kibuga Kampala mu ggwanga Uganda we tusinzira okuba nga tukuweereza naye ate yatulaba ng'oli bweru wa ggwanga tukwagala nnyo era nga bweri enkola yange nga sinnaba kutandika kubaako kyonna kye nkugamba nsooka okukusabira nti Katonda akumpeera omukisa ogw'enjawulo essaala eno simanyi oba etuuka naye kansuubire nti etuuka kuba ngisaba nga eva ku ntobo ya mutima gwange gwe omuntu yava kuno n'ogenda ebweru w'eggwanga okunoonya bw'oyinza okutereeza obulamu bwo abaana bo baleme kuyagga baleme kubonaabona nga kyekimu ku bikkubi omuzira kyekikookesa omusana nsaba Katonda oyo yatonda eggulu n'ensi awa omukisa ab'omukyalo ne mu kibuga naawe akumpeera omukisa ogw'enjawulo olunaku lwa leero mukwano gwange Geoffrey Mayanja kati ate yatudde mu production yali eno yafumba kino yaleeta ango za kamera yalaba lighting yakola ku coloring nokakasanga buli kimu kitambula emboozi si ya bulijjo ku set ninako omukyala bw'omutula obulungi mu face ye oyinza okulaba ennaku nga nnyingi kituufu olwaleero lunaku lwa 6 olupapula lwa bukedde olufulumya olunaku olwaleero ku muko gw'e10 kuliko ekiwandiiko ekigamba nti mukulu wange ne bba banfera obukadde 72 wadde nga nannyini story agamba nti busukka mu bukadde 72 okusinziira ku by'onootegeera olunaku olwaleero emboozi eno njagala egende nnyo era gwe bw'ogirabako njagala ogiforward ng'ogisindikire ku buli muntu yenna agenda okunoonyeza ensimbi ebweru w'eggwanga bannyinaffe abali mu mawanga ga Buwarabu, Saudi Arabia, abali e Qatar, abali e Bahrain, abali e Dubai, mwenna betwakazaako ba KADAAMA eno mboozi yammwe esonga n'abali mu diaspora nawe kino kikkwatako ebimu ku bituka by'amaziga be bannyinaffe abawaayo obulamu bwabwe ne basacrificing essanyu lyabwe n'amaanyi gaabwe ogenda okukola naye okukola kwabwe ne kufa togge ne batafunamu emboozi ya leero tuzze ne mwannyinaffe ye Nasaz oli otya
Ndi bulungi ssebo. Ojja kwongera ku ddoboozi. Ndi bulungi ssebo. Oli bulungi. Yes ssebo. Nassaazi erinnya ly'eddala gwani? Bampita Nassaazi Esther. Nassaazi Esther. Yes ssebo. Oli Munnayuganda? Yes ssebo. Mu myaka ng'emeka? Myaka 32. Emyaka 32 bakuzaalawo? Banzaala Mbalala. Mbalala wavaayo ba Nassaazi? Yes ssebo. Ery'olunyankole ye gwani? Bampita Nassaazi Esther. Nassaazi taata wo y'ani? Bamuyita Deogracious Kaawa. Deogracious Kaawa. Omugenzi. Ate maama? Omugenzi Nabbuye Rose. Bombi Mukama yabayita? Yes ssebo. Kale tetujja kulwayo nnyo eyo. Nassaazi gwe tuli naye ku set. Emboozi ya Nassaazi ekwasa ennaku naye ate nga tusobola okugijjamu bingi okuli ekyokuyiga ku mbeera ya Nassaazi gy'ayitamu leero. Ogenda kumuwa amagezi ng'oyita mu comment section. Nkwegayiridde alaba vidiyo eno giwe ekigalo, sooka ogimpeera ekigalo. Bw'omala subscribinga, bw'oba tosubscribinga ngako naffe mu Mboozi mu UG. Ate bw'omala nsaba otwale time okomentinge ku bigambo bya Nassaazi. Nassaazi, olupapula lwa Bukedde lwe lukundeeteddwa okukunoonya. Yes ssebo. Omufulumidde story ku muko gw'ekkumi ng'eraga nti muganda wo yeekobaana ne bba ne bakubba ssente z'ekiyumba ezisukka mu miliyoni 72. Yes ssebo. Ekiyumba kivaamu ssente ez'enkanidde awo. You guys, you make that much money? Muzikola ssente ne zibaayo? Nedda. Sooka mpe ku mboozi yo ng'ova kuno ogenda okunoonya ssente zino. Mu 2019 nagenda e Saudi Arabia nga mpitira mu kampani ya High Ground eri Kulambiro Road. High Ground International. Kati bwe natuukayo ne ntandika okukola. Ekiyumba nakimalamu era mu kugenda e Bulaaya nasinzirirwawo oyo muganda wange Nampija Silivia ne bbawe Abudukatete. We nagenda era amannya gatwale mpola mpola. Sister wo ye Nampija Silivia. Yes ssebo, lwakuba kati yayita Nampija Shadia naye nga ffe waka tumanyi Nampija Silivia. Olw'okufumbirwa Abudu. Ndowooza. Abudu kaki? Katete. Abudu Katete ow'endiga. Motoka z'empaka. Abudu Katete muvuzi wa motoka za mpaka. Yes ssebo. We nasinzirira ewaabwe ne ŋŋenda era oyo mukulu wange ye yali next of kin nga ŋŋenda eyamperekera. Kati bwe natuuka mu ggwanga lya Saudi Arabia. Nsaba obeere mugumu. Yes, amaziga gabe matono tokaaba. Yes ssebo. Kati bwe natuuka mu ggwanga lya Saudi Arabia nenkola naye ekyumba kye natuukiramu nga si kirungi. Kati ne ntandika okubira abakampani yange ne mbagamba wano wabi bantulugunya bampa emmere eri expired ate enkola nnyo siwummula. Katono nnyo obulamu bw'ekiyumba nga si bulungi. Kubanga ffe abamu babitugamba ekiyumba si kirungi tulowooza oba kyattaka. Bulamu ki obwo bufuula ekiyumba obutaba kirungi? Ekiyumba ebiseera ebisinga kibeera kinene nnyo. Kati nze nali nkola mu nnyumba ya floors 3. Nga mulimu abantu 8 be nali ndabirira. Ng'okola okuva ssaawa 11 ez'okumakya paka ssaawa 6 ez'ekiro nga towummula. Ng'okola mirimu ki? Kusiimuula, kufumba, nga bw'olaba eyo ennyumba nga bwe nkugambye nti nnene okukeera okugisiimuula okugimala oyinza ogimala nga okusaawa nga 6. Ng'omukozi olimu omu. Ng'olina okufumba. Kale ndowooza byebyo just cleaning n'okufumba. Naye nga gibeera mirimu miyitirivu. Kati ate bali tebamanyi nti n'omukozi olina okulya. Tebamanyi nti omukozi olina okuwummula. Bo basoma kimu ti olina okukola ate tolina kulwala. Kati nga bwengezaako okubasaba n'ekyokulya bampeereza ebiri expired. Bitya? Nga biweddeko nga emmere gy'ofumba gwe gy'olyako bosi gy'obafumbira. Gwe togirya. Oba oluusi bwe baba tebaagadde obafumbire nga bagenda ne bagula ebweru nga beekweka mu bisenge nga baliira eyo olaba bakuyita nti jangu otereeza otegule kumbe eno gwe tolina ky'olidde. Kati ebyo byonna ne mbinyonnyola kampani ne mbagamba ne bagamba ofiisi yaffe nzigale tetujja kusobola kukuyamba wabula gumiikiriza bwe banaatuggulawo tujja kulaba engeri gye tunaakuyambamu kuba bwali budde bwa covid. Offices ezibatwala okubajja e Uganda ne bw'oba otuuse Saudi Arabia esigaza obuvunaanyizibwa ku mukozi waayo ku client waayo gwe.
Iye nze yange lwakuba nti nze bosi wange yanzija ku kisaawe saatuukako kuye Saudi naye ate bwe nabakubira bambuulira ekintu nange kye nategeera kuba ebiseera ebyo nga tewali batambula nga covid yali mungi ekitegeeza singa bali tebaabagala bali bajja kunnyamba kati nembeeraawo mu bugubi nga bwenkola kati omanyi bwe tugenda ebweru tubeera ne groups ze tulimu ze batukolera ez'abaana okubanga tuwuliziganya muli mutya muli bulungi kale okumaliraawo obudde kati nembanyumiza embeera gye nalimu ne baŋŋamba osobola okutoloka eno ebweru waliyo emirimu ne mbabuuza mu covid naasobola okufuna omulimu ne baŋŋamba ojja kufuna kati ne tukola ddiiru n'emikwano gyange egyo gye nali nfunye ne bantolosa kati olwo osigala mu mikono gyani awo oba ogenze kuba n'ebiwandiiko obirekayo oba osigadde bwomu nentoloka ne ŋŋenda bwe natuukayo eyo ne banfunira emirimu egy'ebweru waliyo abaana banno abakola ekintu bwe kiti ekyokutoloka gye bali babeerayo n'otoloka mu nnyumba gy'ogenzeemu ng'okukola n'osigala ng'emirimu gitambula bulungi Katonda bw'aba akuwadde omukisa kuba kirimu omukisa kuba kati awo oba oli ku lulwo okuba oba waddemba okukola mukama wo n'akunyaga tolina gy'ogenda kumuloopa kuba naawe poliisi eba ekuyigganya oba toli mu mikono mituufu oba tosobola kugenda kuloopa kale embeera ey'okusoomoozebwa bwentyo kati nakola mu biyumba ebiwera 5 naye nga bansasula naye nga okolayo emyezi 2 bw'ovaayo kati nenzija nenfuna ekiyumba eky'omukaaga kale abo wadde baali babi naye kale nga bali atirisitiko wakola mu biyumba 5 nga bwenvaayo nkolayo nga nvudde ku ekyo gye kampani kye yandeeteramu nentoloka nenkola mu kisooka nga bwe malayo emyezi 2 naye nga bansasula eyo chansi nali njiyina nga bansasula paka lwe nafuna ekiyumba eky'omukaaga nabo kale baali si bangu naye nga bali atirisitiko ku byenzize enkolamu eyo namalayo emyaka 2 kati nga ndi mu kukola baali bansasula bulungi sibalinaako buzibu kuba nali nkola omwezi nga bwe guggwako nga bansindikira sente zange Uganda ng'ofuna sente mmeka nali nfuna 1,700 olw'e Saudi muze Uganda akakadde kamu emitwalo 7 kakadde kamu n'emitwalo 7 1.7 million yes sir mu nnyumba eyasooka wali ofuna sente mmeka emitwalo 9 bw'omala okuva ku bana ababa bakututte ku kampuni ekiyumba ky'obozeeko okwefunira oba oyina bargaining power okufuna sente z'oyagala yes sebo kati kiri bwe kiti bwe mutuuka ebweru obeera ne choice n'ogamba nze njagala omulimo nga just kukiriininga kwokka saagala kulabirira baana saagala kufumba sente bwezi bw'oba oyitawo nga bakutwala okola ki ng'ogenda ng'okola jjukira oyo aba teyakutaddemu sente zikujja Uganda nedda kyava kuwa omusaala nga mungiko yes sebo kati bwe natuuka mu kyumba ekyo eky'omukaaga ne nkola bulungi nga bansasula bulungi sente zange baziweereza bulungi ewaka ne be naziweerezanga nga bazinteera mu bbanka bulungi kati nenzija n'endwala nga tonatuuka kulwala bwe wali ogenda watugambye nti sister wo yani Nampijja ye yali next of kin ng'ogenda sente zino bwe wazikolanga waziweerezanga next of kin wo Nampijja nedda waziweerezanga ani naziweerezanga balala baani mikwano gyange ng'obaagala era ng'obeesiga okusinga sister wo yes sir lwaki sister wo waweerezanga sente naye nasooka nenzimuweerezaako naye nga olaba tebigenda bulungi anti olaba n'ab'ekika oba oli bweru n'oweereza sente n'akukaabira ebizibu oba okitegeera naye omuntu gw'otamanyi omusindikira sente n'omugamba ajjako ezizo bwe ziti ezisigadde n'akola ki waliwo mukwano gwange yampeerezanga sente bamuyitanga Zaina
nenebuunye omuntu atamanyi atandabangako era nange be naweerezanga ssente baali babanfuniranga sibalabangako nga sibamanyi naye nga muteera ssente ku akawunti akuweereza nagamba jjako esatu transport wo ekityo bwe kyali buli mwezi n'osindikanga $1,000,000 n'emitwalo 7 nga bazinteerayo bulungi namalayo ebbanga lya myaka 2 kati ekiseera kyatuuka nenumbirwa ekirwadde nendwala nnyo ate jjukira eri bw'olwala tebaagala kumanya olina okusigala ng'obakolera emirimu gyabwe kale ng'emirimu ogitambuza bulungi bo tebaagala kumanya nti nookoze eki oli mulwadde n'eddagala tebakuwa eri tebakiina osanga omu nga yategeera nti n'oli mulwadde naye abasinga bo bafa kimu baagala okola emirimu kati nenkubirako oyo sisita wange ne mugamba nampijja ndi mulwadde nnyo ate eno tebanfaako naye ng'embeera si nnungi sisita wolwo ng'omujjukira mu kaseera akabi si mu kaseera akabi kubeera twali ssente wamuvaako kati mu kulwala kati lwojjukira nti olinayo naye nazimuwaako ko nanteerayo kitegeera nazimuwaako nanteerayo naye kati bwe namala twali tujja twogera kati ne mugamba nno ndi mulwadde nambuuza ne mwana wa maama ebbanga ly'omazeeyo nga lingi lwaki tokomawo niye yakutuma ssente myaka 4 abo bookolera abo bookolera abataagala kumanya nti n'oli mulwadde nedda komaweewa katandika oyiye ebyokudda bw'oli agala okuddayo tujja kuyiiya okole ki oddeyo nange nendaba nga kyaŋŋambye baaba wange ndaba kituufu nkoze ebbanga eriwera ne bw'oba otandise ng'olina ssente entono katonda n'akuyamba osobola okukola ssente ne zivaayo kati nange ne ntandika okuyiiya ebyokukola kyebyokukomawo bakama bange ne mbagamba njagala kuddayo kuwummulamu omwezi gumu olw'okuba ndi mulwadde bwe naamaliriza nkole ki nkomewo kuba tosobola kubasiibula direct bwe baba bakwagala bayinza okukola ekikyamu kati olw'okuba nali mulwadde ne mbalimbalimba ne banzikiriza n'enzirayo eri gye natuukira nga ntolose kati ne neetegekanga mu nnaku nga zaali 3 ne neewaayo ku poliisi ne bankwata kuba bwe tuba tukomawo oba olina kwewayo ne bakukwata kuba oba tolina bikwogerako ne bakudipotinga bansibira weekses 2 naye ng'embeera y'okudeportation nayo ndala nnyo yakubonaabona mu kwewaayo ku poliisi kati weewaayo otya obagamba otya poliisi ye Saudi ti nze ndi wano bulijjo natoloka anti kati era bakimanyi kuba abatolosi bangi kati era ogenda ne weewaayo ne bakukwata ne bakuyingizaayo ne bakuggyako ebinkumu ndowooza ne bafuna mukama we yakuyingiza mu gundi kuba nawulira bagamba mbu be batusasulira air ticket kati ne ŋŋenda ku deportation kati mukama we yasooka bwe bamukubira poliisi tiwuune eyakutolokako saamulabako saamulabako mpulira mbumbu babakubira amasimu mbu kuba bw'oteekamu egundi bw'obawa ekigalo ebikukwatako byonna bijja kati bw'osanga nga mukama we yakuteekako kale ng'omusango nga bakulemera naye bw'osanga nga mwangu akuleka n'okola ki n'ogenda kati wali weewaddeyo oba waliyo musango nagwo ogusaavinga nga nkooye nga njagala kudda waka neneewaayo ne bansibira weeks 2 nga bwe baprocessing ebintu byange ebyokudda mpaka lwe baŋŋamba nti no ogenda kudda ewaka ekkomera lye Saudi Arabia liritya galinga gaffe gawano geruzira agawano simanyi sigendangayo nagendayo nja kunyumiza nga tuvudde mu kamera mbuulira geewo mwegali gatya age Saudi eri embeera y'obudde yokka n'ebyendya bibi n'ebyensula bibi kale si walungi kuba n'abaana balwala ne bafiirayo awo mu makomera n'osanga nga balaluse nga bali awo musheyalinga ebinaabiro n'abalalu kale oba n'osanga waliyo endwadde ne zikukwata kuba nange nalwalirayokko wali mu kkomera wasangayo munnayuganda omulala yali yeewaddeyo gye bali bangi baliyo nga bangi abalala nga baagwa n'eddalu nga bali eyo
gye bali bangi Abannayuganda abali eyo ababonaabona. Naye nze Katonda nampa chance mu weeks 2 ne banta ne nkomawo. Kati nali naakatuuka ku kisaawe nga nkyali ku deportation era nga twogerezeganya ne baaba wange nambuuza kati otuuseewa tofaayo bwonna bwe tunaalaba ng'oluddewo tulina abanene Abudu alina abanene bajja okukukubira bakutokole ki Abudu Kateete oveeyo Mulamuwo kale nange ne mbagumirako kati era bwe baŋŋamba nti n'ogenda kuvaayo ne mbakubira essimu ne mbagamba nnaku lw'enkya ŋŋenda kujja ko ye kale tujja kukulinda tujja kujja tukunonene ku kisaawe nze kale obwatuuka ne nkomawo ku kisaawe era ne bajja ne bannona ne ntuuka ewaabwe waka ne banyaniriza nga olaba tewali buzibu. Kati ne ntandika okubeera nabo olunaku olwasooka olwokubiri ludda bwolwo Namugongo Sonde muli Sonde wano kati mu kuva ebweru nali nnyina omuzimbi wange nga mugambye kyenjagala nankolera pulaani nambaliramu nangamba byagala bigenda kumalawo bwe biti tulina n'amayumba agawedde tulina n'amataka bonaabo zojja kukola ki ojja kubiraba. Olwo wagulayoko ku ttaka lyonna ng'oli bweru? Zonna nali nziteeka ku akawunti. Watereka ku akawunti emyaka 4? Yes sir. Wayina abantu boolabirira ng'omwana biki? Nedda. Toyina mwana? Abaana nnyina naye bali wa taata waabwe kale nabalabirirako ko nga mbasindikira ssente naye nga si kya bulijjo oba okitege ng'obawaayo olw'olumu. Kale omuzimbi omufuna ku Facebook? Kati bwe natuuka naŋŋamba nti nnyina ennyumba gye nnyina gye njagala ojjolaba eri mu kikomera buli kimu kirungi kuliko ne kamera njagala osooka okole ki ojja ogirabe. Kati neŋŋenda nantwala ne tugiraba nze nga nze n'ensiima naye nze gwolaba sigulangako ku ttaka siramuzangako ku ttaka sigulangako ku nnyumba sizimbangako. Kati bwe nasiima ne ŋŋamba sijja kumala gasalawo bwe ntyo kampite mukulu wange ne bbaawe bajje bandabire kweno ennyumba gye ŋŋenda okugula balabe oba ntuufu kuba bo balina ku mayumba balina ku mataka kale era baba bamanyi kye bakola. Kati ne tugenda ku nnyumba kati nze nali nsiimye naye ate bo bwe baatuukayo ne balaba nga tetuukaganye na mutindo. Ennyumba yali luddawa? Yali eri sayidi zeeyo Essonde Namugongo. Kati bwe baatuukayo ne basanga tetuukaganye n'omutindo balina bye baalaba nze bye sitaalaba kuba sibimanyi. Ne bagamba kati oyo bba wa mukulu wange naŋŋamba mulamu topapa nze ŋŋenda kukufunira ennyumba nkufunira ettaka nkuzimbire buli kimu. Kati ne tuvaayo eyo n'akubira babbulooka be kati nga tuli waka yasooka n'agamba baaba wange mulamu ono ŋŋenda mufunira ettaka lyange eryeri egundi bayitayo amawulire gagambye Kasokoso. N'angamba nyina ettaka lyange liri eyo Kasokoso. Baaba n'amugamba eyo tojja kutwalayo muganda wange kuba we wali nazaala wange we wali n'omukazi w'omukulu ate tebaagala baaba wange. Kati n'agamba muganda wange tojja mutwala mwaka akavuyo munoonyeze ewalala. Abudu n'agamba kale. Ebbanga lye wali omaze ne Abudu nga tonnaba kugenda bweru nebbanga ng'okomyewo wabweru ng'okuva ebweru wayina engeri yonna ey'obutakwatagana na famire ya sisitawo ne mulamuwo? Abo abantu mbatwalamu nga bazadde bange kuba be bankuzizza. Nkulidde mu mikono gyabwe n'ogenda okufumbirwa era naviira waabwe waka. Kati ninga mwana ng'oggyeko nti oli ndi mulamuwe ono ndi mutoowe naye ndi mwana waka. Mulamu wali myaka ng'emeka bw'oba omubalabala mu Kateete? Nga 5. Myaka nga 5 abamuntu kulwa bakuzaala. Kati nenkola ki mpozi mbadde ne bagamba bagenda kufunira ettaka bakuzimbira ennyumba. Abudu enkeera twali tukyali waka nga tutasuzeeyo n'atukubira essimu n'agamba nyina babbulooka we banfunidde ennyumba muli redenzi gye mbano ne mbatwale ko n'agamba mulina okukozesa chance eno
kuba siina byenkola olunaku olwaleero ndubawadde. Ne tumugamba kale katujje, era najja ewaka n'atunona n'atutwala ku nnyumba. Ennyumba eyo baali bagigamba obukadde 65 nga mulimu ennyumba ng'eri ludda wa? Eri eyo nayo sayidi zeeyo Essonde, ndowooza balina ebyalo babiyita kuba nze sibimanyi. Era tukyali omwo mu kati ne mugamba yali nga bagizimbisiza 99 naye nga nnene y'amaka. Ne mugamba mulamu, mumanyi bwe nnyimiridde eyo ennyumba ya bbeeyi, kyetaaga omuntu nga yakolamu ku ssente, naye nze njagala nnyumba ntono nga kuliko emizigo gy'abapangisa nga buli mwezi nnyina wenkola kiwenzi gy'akasente. N'angamba nkutegedde. N'agamba waliwo ewalala we bampitidde. Eri eyasooka yali ya ssente mmeka gye mulamu gye yagaana? Obukadde 32 bulooka ze yaŋŋamba nga tetunnabakulamuza. Naye ye yaŋŋamba eyasooka gye wafuna okuva ku muzimbi wo yali ya milioni 32. 32. Kati mulamu wo akututte ku y'enkaaga-mu-5. Yes sebo. Mulamu we yali amanyi ssente z'olina ku akawunti obungi bwazo? Essaawa yali tamanyi, nali sinaba kumugamba. Sisita we yali amanyi ssente z'olina ku akawunti? Yali tamanyi. Bakulowooleza batya nti okutwala ku nnyumba ey'emiliyoni 65 oyinza ogisobola? Kati ndowooza emboozi gye najjira woona amanyira nti bamanyi nti ssente nziyina. Fumita emboozi. Kati n'akubira babbulooka n'ababuuze n'agiganye waliwo endala. Kobbo tulina gye tuyinawo n'atuvuga n'atutwala ne tusinkana abo babbulooka ne batulaga ennyumba. Kati n'angamba ne kale ne boogerezeganya bo ne babbulooka, nze nga siriyo nga ndinga wano bo nga balinganga wali nga boogerezeganya. Kati ye nga bw'ajja n'angamba mulamu olaba wano awantu towaleka, wano awantu walungi nnyo n'atandika okumbuulira obulungi obuliwo. Mukyali munnamugongo? Kati awo tuli Bukeerere. Mutuuse Bukeerere? Bukeerere. N'angamba eno ennyumba nnungi nnyo, tolaba mulamu eno ennyumba bw'oba togiguze nze ŋŋenda gigula kuba kati kyengula nze akimanyi. Ate njagala omanye bino ebintu byengula ngulanga eyeegulira, sigulanga agulira omuntu ow'ebbali. Kati gwe manya kino ky'oliko kirungi. Akubaganya. Ne mugamba mulamu olaba mbeesiga, nagenza okubayita nga mbeesiga mmanyi nti nno ndina abantu abatuufu tugenda kugula ekintu okusinziira mmwe mwali muzimbyeko, kati mbeesiga sibayinaamu kubuusabuusa wadde. Kati n'alamuza ennyumba ne babbulooka nga balinga wali. Kati ye nga bw'ajja gye ndi n'angamba mulamu olaba obukadde 45 baba tebakusedde, kati olaba eyo ennyumba yonna eriwo olowooza baagizimbira ssente mmeka? Olowooza kuno ku ttaka kwetudde olowooza oguzeewo nga ssente mmeka? N'angamba olaba eno hot cake eno gy'olaba gula ennyumba 45. Ennyumba ng'efaanana etya? Ennyumba yali si mpya, nkadde kubeera baagimenya nkadde. Naye n'angamba ogigula n'ogiddaabiriza n'osika buboyizi koota, kale n'alungi ekintu. Boloti yali yenkana ki? Tewera na 5 ku 10. Sibimanyi era. Tobimanyi? Naye nga tewera 5 ku 10. Kati ne mugamba mwe mubale gwe kyolaba nga tuyitawo tugule. N'agenda n'ateesa ne bagundi ne babbulooka be n'angamba tukkiriziganyiza tugule miliyoni 45. Konze kale tewali buzibu, nze mbeesiga tewali buzibu. Ne tugenda mu bbanka nze ne baaba wange ne Abudu. Ne mulamu wo? Tulina omusajja gwe twajja naye oba alina bw'amuyita simanyi. Kati ye ne tumuleka ku poloti. Kati twali tugenda mu mmotoka n'agamba omanyi lwaki tumuleseeyo, erinnya ndyerabidde, omanyi lwaki oyo tumuleseeyo ko ffe nedda. Abo babbulooka balina waasiwaasi, eryo ettaka liri katale. Kati bwe tugenda mu banka okunona ssente bwe tuba tetulina gwe tuleseewo wakyayinza okujja abaguzi abalala ate ne bakola ki ne tusanga bali tutte. N'agamba tuleseewo oyo abalage nti weetuli tukola ki? Tukomawo. Ne tugenda mu bbanka. Twagenda ndowooza ssaawa nga 8, twavayo essaawa ndowooza nga 12. Ne tujjayo obukadde 40. Kubeera nali nyinayo obukadde 40 mu emitwalo ndowooza nga 4. Ne tujjayo obukadde 40 ne tujja ne tusasula ettaka.
ne bakola endagaano n'ensayininga. Okusayininga kituufu nasayininga n'enteekako omukono naye saasayininga nti kyensayininga nkitegeera wabula nasayininga ku bantu benkola ki be nazze nabo. Ng'egamba etya? Nguze. Oginako kopi? Gimpeeko kati. Biri ku ssimu. Liita endagaano tugisomera abantu. Oli ku mboozi mu UG wano Geoffrey Mayanja yatuulawo naye leero ali mu byuma okuteekateeka emboozi eno. Nagambye gwe omupya subscribinga alaba vidiyo eno giwe ekigalo commentinga. Obulamu na mwannyinaffe bwali mu kuyitamu nassaazi bwe bulamu buli muntu bw'ayitamu. Abantu bafereddwa, abantu bakoze ebintu bingi nga balina essuubi nti bigenda kubaganyulanga bo oba abaana baabwe naye ne bamaliriza nga ge maziga gy'emiranga. Gwagiraba osobola okubaako ky'ogiyigamu so nga naawe asobola okugiweereza munno naawe gisharinge emboozi eno etambule tulabe nga tuyamba nassaazi naye ate tuyambe n'oyo atannaba kugwa mu katego k'abalamu. Enneebuuza lwaki abantu b'eŋŋanda zaffe abantu ba kitaffe tulabye amaziga mangi nga bamaama bennyini maama eyakeera enkya n'azaala omwana n'agenda ebweru n'amuweerezanga ssente amazima ga Katonda mu ggulu omwana n'atuuka okudda nga tewali kantu nakamu. Ono Mulamuwe maama yafa taata yafa n'asigala mu mikono gya Mulamuwe ne sisita we ne bafuuka bakadde be bamukaabya amaziga over 100 million Uganda shillings. Tazirabako ayambiddwa atya? Nze naawe likinga video eno, commentinga wansi, sharing emboozi eno, tuyambe nassaazi naye ate tuyambe n'oyo atannagwa mu katebe ak'ababbi. Tukutuusibwako bannaffe aba SMP Tours and Travel basangibwawo mu kibuga Kampala, Julayina Complex, floor ya 2. Genda ng'olina obwetaavu bwonna obw'okufuna passport n'okuyambibwako okugenda e Canada ne mu mawanga ag'ebweru. Tulina essomero baliyita Diamonds Pre and Primary School lisangibwa Buddo Kimbejja. Omwana asome buli ekyetaagisa ku ssomero weekiri. Tulina miti yani Musa omusawo Omulanzi Jafali. Yes, ng'olina okusomoozebwa mu mbeera ez'enjawulo. Omulanzi Jafali agamba nti genda akwatemu yamanyi sisitimu ye yamanyi bwagikozesa okulabika nga oyambibwa. Break emala njagala kulaba ku ndagaano. Nze Simon Rock tugoberera story efulumidde mu mawulire g'olunaku olwaleero. Omukomolamba bukedde simukubira nnyo kalango naye omukoogwe 10 ojja kusangako story y'omwana muwala ono ali mu kulaajana olwa Mulamuwe eyamutuusa ku mbeera embi. Eno y'endagaano ey'ettaka lye yagula. Office of the Chairman Bukerere Village. Enamba y'essimu ya chairman yiyo 0772 598. Okay. Nendala kuliko stamp 2 ku mutwe waggulu kuliko n'akabonero k'eggwanga. Simanyi lwaki office z'abachairman mwatandika okukozesa obubonero bw'eggwanga ku ndagaano zammwe. Endagaano y'okutunda poloti mu kibanja. Nze Katongole Ibrahim ow'Ebukerere nguzizza Nassaazi Esther ow'Essonde poloti yange era nga esangibwa Ebukerere era nga erimu ennyumba era nga nali nagulawo ku saali nukuta ntono tuli ku ssimu. Kifaananyi kye yakuba nakyo tekitegereka bulungi naye nga buli kimu kirabika. Tujja kugezaako okugigenderera mpola mpola. Skeeki yaayo eri fuuti 55 ku fuuti 46 wansi eri 42 wansi ku bottom eri fuuti 42 55 side endala 5 46 mu bufunze tuyinza ogibalanga fuuti 45 ye poloti ennyumba kwetudde era nga yagigula obukadde 45 asasuddeko obukadde 40 ng'asigadde abangi bw'obukadde 5 era nga za kusasulibwa mu bbanga lya weeks 2 zokka okuva leero nga 19 ogw'omunaana omwaka 2023
kitegeeza nti omwezi gw'ogw'omunaana ogw'omwaka 2023 gwali gulina okuggwako nga Nassaazi amaze okusasula balansi. Atunze Katongole Ibrahim ali ku 0757 23 49. Aguze ye Esther Nassaazi naye n'asayininga n'ennamba y'essimu n'agiteekawo. Ababaddewo eyasooka ye Nampijja Shadia ye sister wo ye y'omu ku bajulizi. Owookubiri ye Kateete Abdu naye ennamba y'essimu eri 0706 47 stampu zonna kweziri. Endagaano yeeyo agirina. Tugende mu maaso. Omaze okugula ettaka lyo endagaano bagikuwadde n'ensayiningako obugagga obumaze ocelebratinze tuli basanyufu era ne baneebaza we bale kugula. Gwe wasiima kyewagula wakisiima? Nasiimira ku bo kuba bo be banyinyonyola obulungi obukirimu n'enkulaakulana gye banaakiteekawo n'ensiima. Naye nga saasiima nze nga nze. Bw'okompeyalinga ennyumba eno gye wasasula n'eri bulooka gye yali akulaze mu kusooka? Nze nali njagadde eri ye nali nsiimye mu kusooka kuba yo almost yali ewedde ng'ebuzaako just kuteekamu tiles kale kusiiga langi ng'ebyo kuba buli kimu kyali kiwedde. Kati bwe kityo bwe kyali netudde ewaka. Kati bwe twadde ewaka twali tutudde mu ddiiro. Abdu n'atugamba, Mulamu olaba njaga kukolera ekintu osiime kati ng'eyo ennyumba okugitereeza okugituusa ku mutindo buli omu gw'anaayagala. Ogenda kumpaayo obukadde 25. Konzo obaze bulungi byonna nga biwedde nti ye mbaze bulungi byonna nga biwedde. Bwe mwagenda mu banka Abudu yaliwo ng'ofunye ng'oggyeyo $40,000,000 n'agiraba akawunti ng'ekaze ne ku ttaka basigadde bakubanja $1,000,000 mmeka? 5. Kati ajjawo amaanyi agakugamba nti ate onoonye 25. Anti eno emboozi gye ndeeta paka. Kati n'aŋŋamba ojja kumpa obukadde 25. Ne mugamba kale ne mugamba nti nkwesiga kuba ozimbyeko kati bw'ova onombalira mba manyi obaze kituufu. Kati ndowooza bwe yaddeeyo n'abalaabalamu n'akomawo n'aŋŋamba enkeera, Mulamu omanyi ogenda kukola obukadde 28. Okukolera buli kimu n'enteekamu manya pavers n'enteekako geeti buli kimu tanka waggulu. Ayongedde abaze. N'aŋŋamba obukadde 28. Nze ne mmanya nti oluusi yatudde wansi n'akola ki? N'akola ki? N'abala ekiriyo n'alaba nga zeeze ssente. Ne mugamba tewali buzibu ŋŋenda zikuwa. Kati nali nnyina ettaka lyange mu kyalo. Nga walijjawa? Dadi. Taata mwagabana muzeyi bwe yafa? Wagabana ettaka lyo mu kyalo? Ey'Embarara? Kati nga nalirekayo. Lyenkana ki? Lyali ddeneko sibimanya nti ebyokupima mpozi nga ndabye ku kipapula. Nalitunda obukadde 35. Kati nga amaze okuŋŋamba nti ojja kumpa obukadde 28. Kati era nga nnyina kugenda mu kyalo kukola ki? Kutunda ettaka. Kati nampa baaba n'aŋŋamba mukulu wa kuwerekere mugende mwenna. Era twagenda ffenna ne tulinnya bbaasi ne tugenda mu kyalo nga nkyali waka nasooka n'enkubira taata. Waliyo taata omuto. Ne mugamba taata nfunira abaguzi njaga kutunda ettaka lyange. Era twagenda okutuukawo ng'abaguzi we bali. Ne tutuukayo ne basasula ne bampa ssente. Kati nga ndi ku kyeyo waliwo ettaka lye baali batunda awo nga taata yanterekera obukadde 7,40. Taata w'oyo omuto? Omuto. Bamuyita ani? Bamuyita John Bosco Biitwa baawe. Biitwa baawe John Bosco. Yes. Kati nga zinterekedde bulungi ssente zange era bano bwe baamala okusasula obukadde 35 taata nannyongera. Obukadde bw'omusanvu? Obukadde 7,41. Kati kulina ettaka nga babulooka nyina okubawaako obukadde obwo. Lino lye batunze? Lino lye batunze nga nyina. Osigaza 3 mu 3. Kati gattako buna obukadde 7. Oyingidde obukadde 4. 4. Naye bano mu kusasula obubiri babuteeka ku simu yange.
Airtel yange n'olwokuba nti sayina MTN ne bakwata obukadde obuna ne babuteeka ku simu ya baaba wange kati ekitegeeza Kampala tuze n'obukadde 34 omukaaga buli ku simu kati ne tukomawo n'ezo ssente kati buli ziri tetuzibala 41 tuzibale mu transport ezo muliddemu embuzi mukulu kati tugendere ku buno obukadde 4 buna mukaaga buli ku simu 34 tuze nabwo mu cash kati bwe twatuuka Kampala twasanga nga bbaawo atulinze mu paaka era ye yatutwala ewaka kati twatuuka ewaka nko mu ssaawa 8 ez'ekiro buli omu yenna yali yeebase in fact baali baana bato n'omukozi kati bwe twatuuka ewaka ne ŋŋamba baaba ita Abudu tukole ki tumuwe ssente ssaawa 8 ogw'ekiro zikwokya owulira nga bwe bukyofa kale okuzejjako ne mugamba muyite tukole ki tumuwe ssente naŋŋamba tukooye ebyo tunaabiraba ddi enkya kati nga nyina okuleka bbaaga mu gundi ngende ebweru okukola ki okunaaba ne ŋŋenda ne naaba ne nkomawo kati ku makya nga tubala ssente nga kubulako kakadde kamu ne ŋŋamba sijja kwogera kutabula mbeera kansirike kuba sinnafuna newe nkola ki newe mbeera wabula mu kuzibala bwe tunaalaba nga teziwera lwe naakola ki lwe naabuuza kati enkeera bw'owava ebweru okukomawo okunaaba noddamu n'ozibala wategeera otya nti kubulako akakadde enkeera nga tuli mu kuzibala tuziwa Abudu we nategeerera nga ndaba teziwera tegeera osuubira nti akakadde ako kaabulira wano mu nnyumba ya Abudu baaba wange yakajjamu siina mulala gwe neekwasa baaba wange kuba nekya nayagala okuzejjako ne mugamba leka tuziwe Abudu ye naŋŋamba nedda tukooye naye ate ensonga gye yawa naye ng'olaba ki ntuufu kuba twali tukoye ekituufu naye ate mu nnyumba twalimu nze Nampija ne Abudu abasigadde baana bato ate omukozi yaasula wabweru n'ennyumba tolina ssuubi nti gye mwabalira ssente ezo eri embalala twazibala ne taata kyogamba taata asobola okukola ekintu ekyo we yaterekera ne zino ze twagira najja tasobola taata wange baabawo wamuwaayo kokka ssente olw'okuwerekera na bino byonna bye mwayitamu oba yeesasula kirabika ndowooza yeesasula kuba saamuwera nkyakunyumiza ssente kati nga ndaba ssente teziwera ne ŋŋamba kankole kikansirike kati Abudu n'abalako obukadde 28 era nabakwata ne vidiyo naye yakyama nga tebagimanyi nenkisigaza ng'obujulizi kati nayo girina ojja gituwa nayo ngiina kati endala ne tubala balansi owaziri ezafika ku gundi $5,000,000 nga bali bavaamu ze tunaabawa neziba 3 endala ne zisigala ku ssimu kati bwe twamala okuzigabanya bwe tutye ssente zimpeddeko embeera ya baaba wange n'ekyuka baabawo sister yali akubuuzaako ku makya takyakubuuza yenna azuukuka nga munyiivu kukwata ku mugaati ogulya lufuuka lutalo kale kwegamba emboozi embeera n'ekyuka ng'olaba ne bw'ava okukola nga distance okuva ewa baabawo we mwabeeranga okutuuka ku nnyumba gye bali mu kuddaabiriza eyiyo wenkana ki boodi eyinza okutwalirawo 2,000. Bannayuganda ninawo obubaka obutalinda nga buntumiddwa musajja wa Katonda Omulanzi Jafari asangibwa Nakisunga ng'oyitidde mukono wa Antony. Abalondoolwa ebizibu ebyenjawulo ebibatunuza mpulunkanyi ng'ow'ettulwala musa abangi ng'amajinni, emizimu, abaagala n'abayuugayuuga, omuntu walemedde mu kkomera n'ebirala. Bw'otuuka ewuwo ojja kukuba ssemukiti ng'embwa eyogereza. Musajja wa Katonda agenda kukwatako bukwasa akoomera essaala olwo akajagira kalamule ate nga n'akasiimo kaleeta omaze kulabako. Omulanzi Jafari alimu n'amaanyi ag'ekisalaziba nga bw'oyota ku kyoto kye kino ovaawo emikisa egyesiba gitadde n'ebizibu okukalirawo. Omulanzi Jafari mwangu okufuna ku nooti 7 nooti 39888 oba nooti 783988813. Kati baaba wange n'atandika okweyisa binendaba nga we waka sikyakola kisobola. Tokyasobolawo ojja keeteekako saagala kukwata nnyo ku bbeere. Bbeere
kateeke wansinsi wano wano bwenti awo bwe watya wesaagala kukwata awo kati nenda bange waka wafunze sikyajaawo gwe ng'ogezza okusinga ewaka kati n'ekirala baŋŋamba tokubira bantu bonna balala wabula baleke tukole ekintu kyaffe mu mpolampola tujja kubayita nga tumaliriza okuzimba nga tukozeewo kapate koze ne ŋŋamba endabika okuba ndi ku kituufu era baganda bange abala baali bakimanyi nti nakomawo naye nga sinatuusa kukola ki kugenda kubalaba naye kati embeera yatuuka n'ennyiga ng'era nyina kuvaawo awo genda wa muto wange era namukubira essimu ne mugamba Fiona gye ndi nzija naŋŋamba kale jangu Fiona abeera luddawa Fiona abeera Buloba ku lw'emiti yanaawe naye yafumbirwa naye Abudu naŋŋamba mbwe ennyumba yange agenda kugizimbira mu wiikisezi era sente nga weezimbira mu wiikisi 2 kubeera yambalira nga tewali kikola tewali kibanja nasasula kati nze nga nkuumye ennyumba yange kati bwe nagenda ewa muto wange nembeerayo wiiki emu ey'okubiri nga siina kye mbagamba kati mbu Fiona yampulira njogera ku ssimu nga mbagamba naye bituuse wanga temunkubirako wadde ku ssimu Abudu ngamba mulamu olaba tuli mu kuzimba era n'asaba n'obufaananyi gye bali bagenda kusika amazzi biki naye nga bw'oba tokubye tebasobola kukubira nembeerawo awo kati nenja nenkubira lumu nampijja ne mugamba nampijja omanyi njagala kujja kulaba bye muzimba we bituuse kuba olwedde wiikisi 2 zaayitamu dda ate tebankubira simu kati simanyi kikiriwo kati bwe namukubira naŋŋamba nedda ojja kujja enkeera bwe bwatuuka enkeera naŋŋamba nedda era Abudu agenze Bombo ayina ennyumba za Sindi zaali mu kukolako ojja kujja era enkeera bwe bwatuuka enkeera era nampijja kennyini n'akeera nankubira naŋŋamba omanyi Esther gera enkya ku makya ojje ne mugamba naye ekirungi we twagula ettaka nkola ki manyiiwo Abudu si yazimba nja kusangayo abazimbi nze kaŋŋendeyo tulinawo muganda waffe omulala avuga piki netugendera ku piki netutuukayo okutuukayo abantu abaŋŋamba mu wiikisi 2 nga bwe batandika omusingi nempulira nga n'amaanyi gampeddeyo kuba n'eri gyembeera simanyi kye bandowooza kuba tuli bantu bakulu omuntu omukulu okubanga bakusuza wadde oli aba takugamba naye batomanyi kyakola ki kyalowooza kati bw'okutuuka ku nnyumba nga bali mu kutandika butandisi after 2 weeks kati bwe nabakubira ne mbabuuza mwaŋŋamba wiikisi 2 ndaba muli mu kutandika butandisi Abudu yanvuma atya naŋŋamba oli musiru gwe kye tuliko tokimanyi olowooza okuddaabiriza eyo ennyumba anti muli bisiru nnyo temutegeera kale yanvuma bubi nnyo era nakaaba bukaabi kubanze simanyi kuvuma simanyi kumuddiza nevuga nenkola ki netuvuga netuddayo ewaka kati awo nembinyumizaamu abo bato bange nembagamba Abudu banguliza ettaka miliyoni 45 ne bambuuza miliyoni 45 kuliko ekyapa nembagamba nedda poloti ne baŋŋamba wagulawa ko ye muto wange naŋŋamba sijja kuwakana nnyo waliyo ki ebifo ebyebbeeyi naye ezo sente nga nnyingi nnyo osaana kuba ng'olina ekyapa kale nentandika okweraliikirira ne byensanze eri kati nentandika okufuna bano ababalirizi b'ettaka nafuna 2 nembatwalayo ne baŋŋamba nedda bakubbye wano ekinene nnyo miliyoni nga 2 ekinene nnyo fuuti 45 miliyoni nga 2 kale nempulira nga ntidde kati neneesitula nengenda kuba be baali basigazizza endagaano era Mulamuwe yagisigaza ye yagisigaza kati lwaki olwakuwa nsonga ki mbesiga omanyi okwesiga omuntu nga tomusuubiriza jjukira nkugambye be bankuzizza ate tewali kye baali bankoze na buli kati endagaano be bagirina nzaagirina kati neneesitula neŋŋendayo nensangayo baaba wange nemugamba bampe ku ndagaano ezo nensomamu nga yagula mu 2017 yagulawo obukadde 10 kale nempulira nga ntidde nenkaaba nembagamba muntomeza muti okutuuka ku kino
eyasembayo yagulawo miliyoni 10 nze ngulawo ntya miliyoni 45 ne mbagamba muli babi nnyo nabeesiga naye muli babi nnyo nakubira Abudu najja naye ne mbimubuuza Abudu naŋŋamba omanyi mulamu tokaayana ng'olwanvuma omanyi mulamu tokaayana kye ŋŋenda okukola ŋŋenda kubyeddiza gwe bala ssente zo zonna zommanja n'akakadde ke wagamba nti no baakubba zonna zigatte tuzikuwa omulundi gumu nze bino ŋŋenda kubigatta ku byobugagga byange byenkola ki byennyina ne mugamba era olwo nga bw'ozigatta zibeera mmeka nga zibeera 75 gattako 28 zibeera miliyoni 73 gattako akamu ke babba 74 LC wagiwa ssente mmeka saasasulako LC babigattira eri simanyi kubanze saayogerako na bulooka saayogerako na LC nze nali njogera ne mulamu wange nakusayininga ebisigadde sikolaki mulamu wongo omubanja miliyoni 74 kati naŋŋamba bigatte ogamba otya nti nno twakubba nze bino ebintu mbikola nga saagala mmwe mu nsiime wabula nja nkola ekintu ng'ekyange naye olaba oyogera bw'otyo muffe twakutomeza kati ŋŋenda kuddiza ki essente zo konze kale naŋŋamba naye bwe mba ŋŋenda kuddiza essente zo olina okugenda ku LC n'obagamba mbunze Esther Nasaazi nzikiriza Abudu atunde ettaka lyange anzirize ssente nensooka nembigaana nenninya nenkola ki neŋŋenda kati bwe natuuka ewaka nembigambamu bataata ne bakola kino kale kwegamba buli omu yenna ne bimusobera kati ye kennyini najja nankubira naŋŋamba Abudu naŋŋamba olina okujja n'ogenda ku LC bino byenkola biyamba mmwe obwo obukadde 28 bwe wampa waaliwo omuntu eyali aliwo naŋŋamba nze munsanze Kampala sinzo eri oba yawayita alinawo gye yajerega ekyalo kyaffe naŋŋamba kyalo ki oba sirimu abiyisingiro naye buli kyenjogera kyonna nkiyinako obujulizi simuwaayiriza ne mugamba nze gwoyagala asindike voice note nga njagala otunda ettaka nzuno nzize naŋŋamba nkugambye tosinika binnyo genda ewa chairman byonna katono nnyo kambuuzeemu mulamu woono mu bulamu bwonna bwe mwatambulanga mwenna wali obaddeko naye n'akubaako emboozi gyakugamba ey'abantu abakulu nedda takwanangako genda mu maaso tuyinza okuba tuli mukwachuzinga boyfriend nedda era nabeesiga nga bali babiri singa oza yali omu wandigambye nti kale naye buli kyenkola kyonna nga baaba wange mwali era baaba wange yaŋŋamba Esther olaba gwe kati teweesiga Abudu weesigaani weesigenze gwe manya Abudu ajja kukolera ebintu byo nga bw'okola ki nga bw'obyagala kati nali ndi awo Abudu nga nkubira essimu nga ŋŋamba ŋŋende ewa chairman nsayininga endagaano emukkiriza okutunda eri ettaka lyange anzirize ssente era nagenda bubi nnyo nga banvuma ne bansayiningisa eyo endagaano ate ye teyagendayo kukola ki kugisayininga kuba nabeera nkubira sekuritale nga mubuuza yazze n'asayininga koli n'agamba sikola kisimulabanga kati ne ŋŋamba ka ŋŋende ku poliisi nengenda ku CPS wano mu Kampala olwogenda kumuvunaana ki anti era nga ŋŋenda kubagamba banzirize ssente zange kati bwe natuukayo ne bambuuza era ne mbibayitiramu ne bagamba naye zino ensonga tetujja kuyamba wabula ky'oba okola genda ku poliisi ye Mukono bino byonna we byakola ki we byabeerawo kati neŋŋenda nembayitiramu buli kimu nga bwe kyali yetwogerako biri mu bbanga kyo tuli mwezi nga gumu emabega gumu n'ekitundu awo kubanze siri mulungi wakwata nnaku z'omwezi mu gwokubiri awo January nga gwako guno omwaka nga tulinga awo mu gw'omwenda mu gw'ekkumi awo mwe bitambulira twagula mu gwa 8 kati tuli mu gwa 10 ogw'omwaka oguwedde kale sijja kugamba nti mu gwa 10 naye ndowooza bwe bityo kati bwe nagenda nentuukayo ne mbanyonyolanga bwe byali ne bamukola ki ne bamusuuwinga ne bampa ebbaluwa ne njitwala ewa chairman ab'e Mukono ne kati nga
tetunabagenda ku gundi ku poliisi. Abudu yali agenzeeko ewaka mu kyalo ndowooza nga alina enampijja n'agamba bataata Esther gye ku lwokusatu oba yali ampitira ki simanyi. Kati ne twegatta nga baganda baffe bwe batuzaala ne tujja ffenna. Bwe twatuukayo Abudu eyampita nga taliiyo. Tumukubira essimu takwata. Kati waliwo mukulu waffe bamuyita Nabuuma n'agamba Nampijja sooka ojje ono muto waffe embeera gy'alimu ogimanyi tolina ky'otamanyi. Tumusalidde magezi ki kati tukole tutya? Nampijja nga tatuwa budde ng'agamba oyo kye namugamba okukola yagaana kati nze saagala kumanya temumbuuza kale n'atatuwa. Yali yagamba kukola ki kyewagaana? Nange sikimanyi bw'atyo naye nga bwe yakola ki bwe yayogera. Kati ne tugenda ku poliisi ne tubiitiramu ba poliisi kuba olwo olunaku lwe baali babayise. Ne bajja ne batuweereza abasirikale 2 n'emmundu 2 ne bajja ne bakwata omukazi kuba Abudu yali taliiwo. Ne bakwata sister wo? Ne bamutwala. Twali twakatuukayo bwe tuti ne Abudu n'akola ki? Najja. Kati kukwata sister wo waliwo? Wajja n'abasirikale waka? Ne bakwata sister wo? Obuvumu wabujjawa? Anti yali aganye okuteesa nga nze embeera gye ndimu embeera mbi. Okay. Kati nga tulina kumukwata bukwasi. Kati bwe twatuuka ku poliisi ne Abudu najja. Abudu bwe yajja ne tubiyitamu nga bwe mbibayitiddemu kubeera emboozi tekola ki? Teyawuka. Naye n'agamba nze nali musuubiza ngenda kumuddiza ssente ne bamugamba kola wano obuwandiike. Ne bamuwandiikisa ng'ennaku z'omwezi 8 mu gwe 12 agenda kunziriza ssente kuba twaliwo nga 8 mu gwe 11. 8 ogwe 12 agenda kuddiza ssente mmeka? Obukadde 7 era gundi njiina gye baamukozesa endagaano. Ojja kugibererako awo. Kati n'agamba nze ne guno omwezi guyinza okuba tegunnaba kuggwa nga muwadde ssente ko yaafande n'agamba katukuwa omwezi mulamba okole ki omuwe ssente ze ko ye kale ne bamukozesa endagaano ffenna ne tusayininga abaaliwo ne tukwata ekkubo ne tuddayo. Kati ng'ennaku z'omwezi 7 mu gwe 12 afande n'ankubira essimu n'aŋŋamba nti olunaku lwanca. Ne mugamba olunaku lwanca ne mubuuza Abudu yakubiddeko n'aŋŋamba tannaba kunkubirako naye ndowooza olunaku akola ki alumanyi. Ne twesitula ne tuddayo ku poliisi ne baganda bange. Okutuuka ku poliisi omusirikale taliiwo, Abudu taliiwo, okuba ku ssimu ya Abudu tagikwata, okuba ku yafanda akugamba nyina wendi naye nga nzija. Obudde ne bugenda nga tuli awo enjala etuluma tetulaba kikiddako era okukakana nga tukoze eki. Amuvuddeyo? Nga tuvuddeyo tetulina kye tufunye. Olina essuubi afanda ono ayina engeri gye yalabamu Abudu? Nange bwe nsuubira kuba mu kusooka yali andaga nti najja kunnyamba. Kati nenkanyanga kubeera nga mukubira essimu nga mugamba afande mutuuseyo nga ngamba omusajja ono alabika okuba muyaaye mukubira essimu ambuzaabuza kale ng'olaba nti naakola ki andiko. Kati yagenda nga gwamu mpola amaanyi nga bw'omukubira akugamba kanzijenziremu nkukubire nga wayitawo ennaku. Kati fayiro eri ku poliisi yawa? Emukono. Ey'emukono. Kati bwe namaliriza omulundi ogwasembayo ndyoke nkoma okukubira afande namukubira nga ndaba mbutuufu kisusse ne mukubya ne mugamba afande naawe mazima onvuddemu kuba yali munyankole nanziramu n'aŋŋamba haziiwe mukikiwe waagalukamu kunteerera essimu olukungambira n'onsensa egyo ate nze nzira kintu kimu omuntu okumboggolera okunkambuwalira awo aba alinga ogambye nti no toddamu kukola ki kunkubira era saddamu kukola ki kuba ssimu. Kati ne tuddaawo kale kwegamba ekyokuzzaako nga sikiraba. Nagamba ba muzeeyi mukyala abaaliyo kuba kati kino kisusse ku kya poliisi eringa eremereddwa nga njagala at least batuyite mu kyalo bakole ki batutuuze. Nabo nga ndaba tebanyamba kati nga nnyina okweyiya kyenzizaako kitegeera ku poliisi tebanyambye mu kyalo tebanyambye.
kati kwe kusalawo nkole ki nzirukire mu b'amawulire bwe kityo bwe kiri bye bigere bino emiliyoni 74 oluvannyuma lwa poliisi okubanga teyakuyamba ku Abudu teweeyongerayo na fayiro yonna kugitwala ku kooti toyina kyaddako siina kyaddako olw'ensonga baali bagamba kale abantu benneebuuzaako ne bagamba olaba bano abantu wabeesiga naye bo nga kye bakola bakimanyi bo bakubisa mateeka kuba wakola ki wasayininga nga kiraga nti waliwo n'okola ki n'osiima naye nga gwe wakola ki akw'okusiima kuli fayini era nange kyembadde genda okugamba nti omuntu bw'okkiriza nti oguze akawuka ka buno obuwuka bw'okungulu tebukweraliikiriza oba omunda mu musaayi bwe bubi akawuka ak'okungulu tekalina tabu bw'okonsentinga ng'oguze oba osiimye kyenasoose nange okukubuuza nti wasiima noga wasiima naye bw'okyongerako nti ali nasiima ku lwagundi ekyo tekikola nanti kati ekyo kati konsenti ey'okubiri yeey'okukkiriza mulamu wammwe agenda atunde yatunda tanaba kutunda bikyaliyo naye nga namuwa obuwandi kale nakola olukusa atunde netuwandiika n'ensayininga ye ng'agamba nti tasobola kutunda nga kiri manya gange nyina okusooka nemuwa olukusa olutundawo era nempandiika nensayininga kuba ye ng'agamba nti nekya wali tagenda watunda yawalabamu valiyu kubeera yali akubira ababuloka ng'abagamba nti wano ntundawo enyumba gino emizigo nazituusiza ku wolplate bampaamu sente mmeka ng'owuli abamugamba 8 n'agamba mwesirikire anti ono yagambye nti no takola ki tawaagala byonna mbiyina kuba nali mu recordinga bokitegeera kati ye n'asalawo value etuuse miliyoni 8 ye n'asalawo nti no ye agenda kuweesigaliza kuba yali apulaninga kya mu maaso ye teyatunuulira kati yatunuulira kya mu maaso kitegeera n'agamba agenda kubisigaza ampe sente zange naye manjiza sente wasemba okutuuka ku kifo nga bali ku musingi waddayo ko okulaba oba kyewaleka ku musingi bakyongeddeko bayongerako ne batuuka waggulu naye ngo tuli oba mu myezi ng'emekka kuba kivudde mu weeks 2 olaba nange sizimbanga naye bali abantu enzimba gye baali bazimba nga nange atazimbangako singa sente zaaliwo eziri nga nze akyekwatiddemu ng'olabira ddala nga n'abazimbi bokka tebategeerekeka nassazi wanjisebo kikyowulira mu mutima gwo kyoyagala kubanga ekifo kyo weekiri nze sente zendaba ezakubbibwa emiliyoni 28 oba oliawo singa tebazitwala omutima gwo tegwalimenyese agamba nti singa yakola ekyazimuweebwa kuba ye tebazimbye tebakoze eki ne bandeetera omutima okukola ki n'ebyo bye nazuula oluvannyuma oyinza okusanga sandi bizudde kuba ye yangamba tugenda kuzimbira mu weeks 2 naye singa Abudu azimba ennyumba yo n'agimaliriza olyoke nakyo nedda siryoke kuba yangamba mbunno eyo ennyumba ajagala agenda n'okungulira bakifeesi bankube era ne bwaligizimba nerabika obulungi n'asangayo aligikuba engwire oba agikumemu omuliro nzigiireyo kati ekitegeeza bwe mba mbeera awo mba siri safe. Story eno egenda kwongerwayo emboozi muyugi tugenda kusituka tetusobola kuleka ntuyo ya munnayuganda kufa bwetyo ojja tugoberera tujja genda tutuuke mukono ku poliisi tulabe eyo yenkola ya poliisi ya Uganda nti omuntu bw'akuba enduulu ng'afunye embeera efaananako bweti najja gy'oli gwe ng'omusirikale okwalibadde okumuyamba kwe kumuvuma okwalibadde okumuyamba kwe kumuboggolera ate nno nga na munyankole munno olunyankole olumanyi oba yagamba by'otaategeera mbimanyi ogambye musirikale yagamba atya yangamba aziwe mwishyuwe kola agaruke mu kunteera esimu olukungambira nonsense egyo okwo si kutiisatiisa bw'oliddamu gwe muwala gwe okunkubira essimu ng'ombuulira ebintu by'ekisirusiru ng'ebyo
olwe lulimi poliisi gye tuddukira lwerina okukozesa. Nsaba vidiyo eno nyamba gwagirabye gyongereyo sharinge etuuke ku buli gwe kikwatako. Poliisi ya Uganda gye twali badde tuddukira okuyambibwa kati Nassaaza ali ku Facebook, ali ku TikTok, ali ku YouTube, ali mu mawulire kubanga gye yasuubira okuyambibwa tayambiddwa. Beera omusamaliya omulungi, commentinga wansi, tucontacting enamba ya Nassaaza tugenda giteekako. Bye twogerako biri mu mawulire, amawandiike bigenze ku TV, biri ku YouTube. Katulebe tuyinza okuyambagana, tuyambe Nassaaza. Next time tugenda kukwatagana ne Mulamuwe, tugenda kunoonya sister we akkiriza oba agaane, tugenda kunoonya police tulabike ng'omuntu ayambibwa. Nyongera okutumirako mikwano gyaffe mwenna abali mawanga g'ebweru abanoonya ensimbi. Abantu baffe abaawano balabika ng'obwesiga wano we butuuse, tebakyabulinamu yadde n'akatono. Osanga omuntu okukola ensimbi bifo kyo ziweeza ddadi wazimutere ku account aziweereza stranger because of this. Bannange twekube mu kifuba tubeere balamu. Tukomye wano leero, nze Simon Rock, tujja kuddamu mu part 2 part 3 nga tunoonya butya bwe tuyinza okuyamba Nassaaza ne munnayuganda omulala ali mu mbeera y'emu. Nkujjukiza bannaffe aba SMP Tours and Travel abo nno bakuyambako okufuna empapula ze weetaaga era n'okuteekateeka olugendo lwo okugenda ebweru w'eggwanga. Ennaku zino tubadde twetanidde nnyo okutwala abantu e Canada era nga bagenda. Ekibinja ekisooka eky'ennaku 6 mu Canada kisimbula ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno. Ekibinja ky'abantu 67. Weebale nnyo Mugisha mukwano gwaffe, Director SMP, weebale nnyo Nakamate Catherine, weebale nnyo MC Mazinga and the team around there abakola omulimu gw'okuyambako bannayuganda. Tutambula n'essomero lyaffe erya Kikonge Advanced Nursery and Primary School lisangibwa Mityana ku luguudo lw'e Mityana bw'otuuka e Kikonge kyama ku mukono ogudde Ssekanyonyi. Eyo zone gy'osooka bagiyita Samba zone. Ku kkubo lyaffe awo kasomero kalungi ka munnaffe Simon Rock, enteekateeka nnungi. Gendayo, akapande kwekali awo, omubala gwabwe gwe nsinga okwagala gugamba nti pray until something happens. Saba mpaka ng'ekyenjawulo kibaddewo. Bw'ogenda e Buddo Kimbejja waliyo essomero ddungi nnyo nnyini ddala ye Diamonds Pre and Primary School. Essomero teeketeeke bulungi okuva ku pre-primary okutuuka ku kibiina eky'omusanvu. Twakoze bulungi nnyo P7, ekitiibwa tukiddiza Katonda. Katonda naawe wagamba nti anze omwana wange bannange okubeera mu mugotteko gw'ekibuga sijja kukikkiriza. Mutwale mu ssomero erya Diamond Pre and Primary School Buddo Kimbejja. Ekisulo bakirina balabirira omwana n'atajuliira waka. Fit Club ku Kyebusaabala gye tugenda buli lwaggulo ne tulabika bulungi. Bannange nabyogera nabimalayo. Mukama bankuumire. Bye bye for now. Ebiseera by'omu maaso eri abayiiya bano abeekakasa ate nga balowooleza waggulu nnyo biri wano ku Diamonds Pre and Primary School mu Kimbejja Buddo. Essomero lino ly'abawala n'abalenzi era naabo abava waka n'ab'ekisulo wekisomeseza ne twagazisa n'okukyusa ebirowoozo by'abamusaayi muto. Abasomesa baffe bayivu bulungi, balina obumanyirivu, bazuula ne balera n'okutumbula talanta z'abaana ssekinnoomu. Diamonds Pre and Primary School mu Kimbejja Buddo. Tukwaniriza tuwa omwana wo tojja kwejjusa.